Program never give up until the battle is over. Tudde wano ekifo sisinza bifu naye ate Katonda bw'asala n'alonda ekifo nzira ku sayidi ye nensamu ekifo ekitiibwa ekyo era sisobola kisinza nsigala nzagala kya naye ate era nkigattako ne nga nti Katonda omusajja ono Katonda gw'atuwadde njagala obagamba Bannayuganda mwenna oli mulobo tuli mulokole namwe abaagala Katonda nammwe abolusi abatannamutegeera bulungi mwenna afunye chance n'oba ku Rest TV kaakati njagala obagamba nti mu Uganda tulina ekirabo kya Katonda kyeyatuwa ennaku ezo nabadde mbulya nange nti awatali kirabo kyonna a giftless life is a fruitless life. And I think a giftless nation is a fruitless nation. Katonda nga anaakuyamba okweyongera kyasobola okukasukira kirabo oluusi kiba kyamwoyo omutukuvu olusabeera muntu nga kyekirabo. So mu Uganda, mu Africa ne mu mulembe gwaffe Katonda yatuwa ekirabo kya Professor Simeon Kayiwa baire ne mukyala we Cecilia n'abantu bonna bamwagala nange egamba tetusobola kubeera fruitless. It is impossible. Tetukyasobola kubeera fruitless kubanga bwajja gye tuli mu kaseera tajja na bigambo byerere nga Paul bwe yagamba. Paul yagamba I came to you and just with words of wisdom but with demonstration of power. Kubanga wakati tuwona kati kuwonyezebwa kujja ebigenda mu kamwa ke bigenda buziba mind zaffe nezibeera up n'ekigambo kyatera okukozesa transcendental netugenda tufuge ku level y'obwa Katonda. Katonda akyamutulekedde tukyamulina. In fact ne bwaligenda tugenda musigaza kubanga ebitabo bibi bino tubirina. So he's over God with us. There's no doubt about that. So njawo okwebaza Katonda olwa Pastor Isaac Kikyowesi wanga naye ate kirabo kyennyini Mukama kyeyatuwa kubanga if it was not Pastor Isaac still neonyinga ekitwana tusose gye muli kuba Mukama yamuwa ekirabo n'atera Rest TV ayinange nanjagala nesikiriza programu eno pangene programu ayita ya Pastor Isaac. So Friday eyaleero obubonero ebyamagero ebyewunyisa bigenda kukolebwa. Oba olina mikwano gy'abalwadde, olina mikwano gye sitaani baasibye, olina mikwano gye bwe baaloga, bonna gye bali bakubira essimu kati obagambe program never give up until the battle is over. Tetujja na bigambo bugambo, tujja n'amaanyi ga Katonda kweri batwalayo omusumba agenda kusabeera agenda kwogera gye tuli naye amagero bijja kukolebwa mujja kuwona balima mujja kutambula abazeeyi mujja kulaba kigala mujja kuwulira. So njagala tumwanirize kitaffe mukwano gwaffe se tukwaniriza sanisa nyogenza nogera ky'omukyala omusajja agenda okuwasa oba omukazi agenda okufumbirwa nga mulokole oba n'obuzibu bunene nnyo senga owasa omukazi atategeera byokola kizibu nnyo oba na kizibu nnyo. Wali omusajja omukazi yaŋŋambye nti ye mwami we ye buli kaseera aleetaawo abantu mu ddiiro okusamira kyokka omusajja yali mulokole yalokoka olw'okuwasa awase omukazi oyo kaakati yaddeyo mu mwenge n'okusamira era baavu okufa. Omuntu asooka okuloka nga alina kigendo kyajja kuwasa saba talokose mu kitegeeza kati nga bule wewodde naye naba abamu tugenda kubasabira kitugeza kubawa Katonda yennyini n'okumanya engeri gy'osooka okutuukako n'okubamanyisa sitaani yennyini atali kigambo bugambo bamanyi kye balwanyisa. Ndowooza Pastor Roland ekigambo ky'okuba nti olwanyisa omuntu yalwanyisa Katonda. Sitaani yalwanyisa Katonda. Oh my God. Ekyo kintu sikyakusaaga. Omuntu yalwanyisa ku Katonda. Kubanga gwe n'obijjawo by'okusaagasaaga. Oba katugambe omusajja akuba eŋŋumi ez'amaanyi nnyo katugambe nga Cassius Clay bakyasi kyabanyi Tyson. Kakati gwe
okay nakusota kyakuba tugambe waya n'omusanga awo gwe olikana kato P7 n'ogamba omulwanyise n'ogezaako okuba okubi bikonde mu bbanga ajja kutta kubanga oli ajja kukuba engumi bwe ekumalewo n'olikyo olina okuyiga okukuba Cassius Clay olina okuyiga okukuba Tyson ate nawe olina okutrainingibwa okumukuba kituliko kakati nze nsomye ebintu bingi PhDs nyingi ekyo sikyogera kubanga newaana ndi humble nnyo nebaza Katonda olw'okumpa amagezi omuntu olina wadde PhD naye nze nina nyingi ne degrees masters ne diplomas ne bachelors nina nyingi si kwewaana wabula kutendeza Katonda yazimpa ng'amaanyi gange mu nsi intellectual ganyamba okutegeera ebintu kale bwe nzija eri abantu mba nzize kubasomesa bategeere nabo nga bamanya nti oluzi lwe bagenda okunywako luli real and gamba accredited by universities of the world because nsobedde university nyanamba kakati I'm speaking accredited knowledge sigeza kwewanakamu wabula mulimu omuntu omwanyiriza okuddaala n'alowooza nti abalokole tetutegeera tumulaga ogera yogera ebigambo bali batukasuka barategeera batasoma which is very curious degree gyasooka okusoma si degree gyasooka okusoma ngaba PhD yo Doctor of Philosophy gyasooka okusoma yambonyabonya nnyo okugiyita abuzungu bambonyabonya nnyo okugifuna wagisomera esoma mu California yambonyabonya nnyo Doctor of Philosophy Doctor of Philosophy in the supernatural oba osoma bikyawo awosoma amagezi agawaggulu ku gaffe amagezi agawaggulu ku gaffe n'amaanyi agawaggulu ku bw'omuntu n'ebitonde byonna kati ani abikusomesa ate anti PhD okola research okay we can just do research you problem to deal with mu PhD for them to give you problem to deal with olyoka onoonye answer yakyo kati nga bolaba Katonda yatuwadde problem ya COVID-19 okay kakati Dr. Gwang nagenda mu nsiko n'anoonya amalagala n'aleeta Covidex. So when you're doing a PhD you don't sit in a class osuulamu n'okola courses ezimu okay naye kati waliwo olubakuwa problem okugiringa nayo problem ey'okugiringa nayo oba ogenda kunoonya gwe ng'omusawo kampuyite Dr. Gwang yaliko na wano nga tuteesa twogera ku byamalagala ag'omu nsiko onoonye magezi neeno kakati bw'ofuna eddagala eryo n'okomona oliwo abantu ne bawona kati awo ne bakuwa PhD eyo bw'oleeta answer bakiyita adding new knowledge to existing knowledge kati awo bw'ofuna PhD okay existing knowledge kakati gye tulina ya religion kati religion bweri buli omu amanyi okwogera nti nzikiza Katonda kitaffe ayinza byonna yamutonze eggulu n'ensi era omwana wa Yesu Kristo yakomera ku lwaffe biki n'afa n'azuukira n'agenda mu ggulu era yebayokomawo okusala omusango gwa mulimu n'abafu eyo gundi eyo Naisian creed creed eyo tugimanyi yonna nzikiza unique tugimanyi kati existing knowledge fena tumanyi Yesu afa ku musalaba waliwo Christmas day ebyo but you sit about Christmas day with new knowledge noyogera ku angels ng'otegeera who an angel is and how to access an angel how to access God ebyo bikulu nnyo nnyo in my research in my
PhD research. That was very, very important. Plus also, mweyo the PhD eyo, naina era okusoma eddagala lya bulijjo. Lwaki bagiyita PhD? PhD means Doctor of Philosophy. Doctor of Philosophy. Naina okukola research ku bintu ebya buli malagala gana ga bulijjo, obusawo na biki ebyo. Nene PhD ndagina bita Doctor of Psychology. Nungi nnyo kugamba bali kugamba nti byoyogera obyogeza bulalu because you lack knowledge. Kakati ebya psychology PhD nekubawali n'ekisoma n'ekimaliddala twera kungamba nti nabadde nebuzaabuza mu kirooto. Psychology oba osoma enkola y'obwongo bw'omuntu n'omubiri gwe. Enkola y'obwongo bw'omuntu n'omubiri gwe. Kubanga edda teyali science, edda yali philosophy. Naye 1953 waliwo omusajja mu Harvard bamuyita Professor James yasalawo nti it's not a philosophy, it's a science. Kubanga bavumbula abantu nga balwala ne bagenda mu ddwaliro ne bakomawo nga bakebedde nti tebalina bulwadde bwonna, buli clinical. Talina bacteria, simwadde wa pressure, simwadde wa wundi wa sukaali, talina virus. Kyokka bwe yatuuka eka n'afa. Kati bw'afa ne babuuza lwaki afudde. Kakati ne bavumbula nti eby'omunda bisobola okufuga ebyebweru. Eby'omunda bisobola okufuga ebyebweru. Bali bategeeza ki? Kakati ebirowoozo byo bisobola okutta. Ebirowoozo byange babiyita psyche. Bisobola okuwonzita. Psyche bwe bwongo. Psyche bakiwandiika bati? PSYCHE. Psychology, mubiri ya psychology. Kakati waliwo yakyo kirungi watandikire ku kino kiba kirungi nnyo. Waliwo okugamba omubiri baguyita soma. Olungereza? Ndoza mu nnimi ez'Ekilatini ezo. Kakati eno bagiyita psyche, ebyomunda, endowooza y'omunda. Kakati bagenda okuvumbula nti omuntu asobola okulwala endwadde z'omunda. Endwadde ezo nekitegeeza nti mind, psyche, can control the body. Mind over. Kubanga kati kano nimala kugamba bava kumpiga nti mukyala wo afudde. Ekikutwala mu toilet kiki dakikeeno sookera buki nowewuunya abatalowooza mu ebyo. Omusajja yafa yalina bitubeere ebiva mu mbaazi. Kati yosije baasimbule mu mbaazi ng'amanya okutuuka e Uganda olunaku bwe buti agenda bakubira essimu enkeera nga tebakwata masimu naku 2 naku 3 n'afa. Munda muno bagenda okuddamu okutegeera nga bali bakyama mu mabira beekweka ba traffic kittu ne bajjako essimu ninga tebalina buzibu bwonna, naye kati yafuna obuzibu n'afa. Okiwudde nanyini kusubira bino okuba nti bigenda kutuuka. Kakati ekyakigamba nokyo okubanga osomye psychology n'ogattako n'ebintu ebyaffe ebirala oba weewonyeza soma. Bwemanga nsomesa psychology mu university mu class, abaana mbagamba kati ndi musawo namwe kati muwone endwadde zammwe. Nziza kubawonya endwadde zammwe at the same time. Endwadde ez'omulowoozo. Kati ate n'ez'okungulu ziwona. Oshyushye nazo ziwonyamu. Weekulira nga oteredde obwongo, endowooza ekyusa eteredde. Endowooza y'omunda kasete bakiyita homeostasis.
ye feeling ey'omunda mu mubiri homeostasis okuba nti yenkanankana oba efaanagana oba ekyusa embeera y'omubiri ebweru. Ebigambo ng'okuseka, omuntu aseka awangaala nnyo, aseka omuntu eyinyiza program ebagembatiudde malwezi otandise mutandisi seka otera owangaale utaseka towangaala eryabasijja batugolya waka kati kasookedde awaka tannaseka nakwali ajja kubeera nga few days mulema mukono gutandika okulaba ebitiivi ebirowoozo by'omunda bigenda nebimuwetaweta yenna kati mbadde nkyali ku kiri ekya psychosomatic nebavumbula mu 1953 Harvard University in psychology and psychiatry kugamba it's not a philosophy olina amulagala gakozesebwa okuwonya endwadde ezivudde mu psychology oba mental health kintu kiri serious nnyo okuba nti olwadde mental disease kiri serious nnyo toyinza kukireeta nti kiri kya bwongo n'otambula n'obwere noga nti omubiri gutambula obwere noga nti kya bwongo n'otambula obwere musajja mukulu n'odduka ng'oli bwereere n'okuba abantu bakukuba n'okutta kiba kya munda ne kungulu kati ekyo tugakolwayo bulungi nnyo kati ngende ku level 3 kakati kati nze nga maze okusoma PhD bwensoma psychology ninga kakati kansome bwenzira ku gundi ku research in the supernatural kati awo oyita waliwo ekirala nti bw'obanga munda tofunye magezi oba tofunye kkubo oba tofunye mbeera ya munda of a certain kind tosobola kulaba Katonda. Mbeera y'omunda mu bwongo munda wano nagambye ku mubiri ne munda embeera y'okusaba embeera y'okubeera n'omukwano ne Yesu ezo ennyimba ze tuyiya nga togifunye otagifuna tosobola kukonekiringa na Katonda kubanga naye muntu ayagala abantu abali realistic abaliwo there must be an inner reality evaawe kati nga njogedde kati ng'egyo yotunyemu Yesu ng'omuntu Katonda ng'omuntu munno bamalayika gye bali bakola n'olukubonayizinga mu birowoozo byo. That's how you get them in your life. The what? Bw'oba olukubonayizinga you acknowledge God mu n'ebirowoozo byo ogenda okwekanga ng'omufunyi mu life yo yennyini. Sinategeera muzungu. Bw'olukubonayizinga Katonda n'ogamba nti waliwo yatonda eggulu n'ensi. Okay. N'ogamba nti ntegeera nti waliwo eyatonda eggulu n'ensi. N'ogamba nti waliwo omuntu alina obuyinza science asobola okujja ekintu from nothingness n'akibeezaawo ng'ekiruyo asobola okukonazinga ekyo oba otegedde Katonda kubanga yayita ebitaliwo ng'ebiriwo n'ebibeerawo. Kati okusaba kwo kuba kw'amagezi nnyo ng'ogenda okusaba ekintu ky'olaba nga tekisoboka. Bwe kinaaba tekisobose anaakijja mu butaliiwo n'akimpa. Sinategeera kirabika kati ne musomo gya psychology. Kakati ogenda kunziriramu Katonda y'ani? Katonda yasobola okubeerawo yaliwo nga tewali kimubeezezaawo. Ye yaliwo nga tewali kimubeezezaawo nga tewaliwo kimubeezezaawo nga tavudde mu chemical reaction. Ekibuzo kiri nti yatandika ddi okubaawo. Kakati okutandika teyatandikawo kubeerawo. Wow. Kati omuntu afaanana bw'atyo ate atandika.
ate n'abeerawo yaliwo ekiruusi kinene nnyo teyatandika kubeerawo. He didn't start teyatandika and he will not stop. Kati oyo afaana bw'atyo tukimala ekiro kyaliro ogenda okwebaka kakati bw'omulowoozako bw'otyo asobola okukolekera ebintu bingi. teyatandika ebirala byonna bitandika bira byeyatandika butandisi naye teyatandika era bwagamba ti kati nja kukuwa kino biveeko ajja kukikuwa si lwa kubanga ti alina maanyi gakoma wano gava wano gakoma wano amanyi ge tigava wano gakoma wano eno gye gava tewaliyo ne gye gakoma tewaliyo kubanga yabeezaawo buli ki kyonna ekiriwo yabeezaawo okutandika yabeezaawo enkomerero yabeezaawo okutandika yabeezaawo n'essaawa tewali ne kalenda kubeerawo yagibeezaawo tewali kintu kimuwadde time eyamusookawo okubeerawo kati tasobola kubeerawo nti yabeerawo naku gundi time ate yabimusoose ne time yennyini teyaliwo nga waali time teyaliwo nga neye waali so ye yabeezaawo time so time temufuga measurement of minutes and seconds and days and whatever and years nelinnya whatever kimuyita ekiwanvu ennyo ekintu kyokuwangala nakuwangaza emyaka 10 olala 10 kimala lwekyo saba bisatu ekyo byonna ye asooka okusaawo ekintu ekitabeeranga nawoko asooka omuwangaza emyaka 3 ate ogundi yamuwangaza Enoch 3 ate Adamu Sibali 9 lulamba ate ekiki kugamba wange yagadde ng'ayagadde ye gwe tomusabanga nga oli limited naliwo okwebalirira nti kati mpezeza bwe ziti olwekyo nga mpezeza bwe ziti emyaka gyange gisigaddeyo ndezanga 8 ejja bato bagibala omanyi 9 nabavaamu zinange kusaidia naboofaanana nabo basatu mweta buli omu wampita wangamba bonna baseka busesi abantu bonna baba ku rosti bana aba TV batukadya ne kamera zaabwe n'ennyundi zaabwe lulimba lukamba okosebe ezata wange wano kayo mutereze ekifaananyi kyaffe abajja wali baseka busesi mbaga yekwetiibe naye wolikale katoti kambeere watu bonna n'abazungu bajja wano baŋŋamba ti gwone kwambala ngoye z'abaana atokwange ez'abakulu tosobola okuzambala engoye gy'okulamu mubiri gwo gwa mwana muto edda gwaliko gw'abaana bw'abakulu ne gukyuka ng'asabye wamusaba bamugamba oti namugamba nti gwe waliwo nga tewali kiriwo gwosinga obukadde naye ate n'ogenda ozaalibwa ku nsi nga bebi maama wo n'atamanya ti omuntu gwazadde yamusinga obukulu maama wo n'atamanya ti omuntu gwazadde yamusinga obukulu kiri mu lulimi okutuusa lwe yamugamba olumu n'obumu yagamba before Abraham ayam tivaawo nzija kuzaala luli nga nange saliwo mu Abraham's time the before Abraham mama munange nga tonna kuzaalibwa nga wendi mama mukyala mmere munange mama wange nayo kati abantu bano abali confused about Jesus Christ balowooza nga ti bwe bamulabanga atambuza ebigere akola ki ali ku nsi balowooza nti yatandikira awo n'omusaba bwotyo mugamba yakati nze nange njagala nsobola okumala ebbanga eggwanvu nga ntereeza ebintu byo kubanga nkwagala nnyo nga nkuyimbira nga nnyonnyola ensonga zo eri abantu nga nkugulumiza ku nsi nga mbalaga nga buli supernatural ng'ebintu byonna byoyagala mbikoleyo ku nsi nga mbikola era esaala eyo nagijjamu n'oluyimba nti mubyoyagala bikolewe mu nsi kati nga nze ndi wano ku nsi ng'erinnya lyange lyendowooza eri spiritual liri Simeon Kaliwa byoyagala bikolewe mu nsi ndiwe nti nga bikolebwa mu ggulu kubanga mu ggulu biri supernatural kati sisaba bino nga bikola sagala byoyagala bikolewe mu nsi nga bikolebwa ku nsi
byagala bikolewe mu nsi mu ngeri eri divine. Ebiri divine eby'omu ggulu n'ebyoku nsi njala bikolebwe mu ngeri eri divine. Efaananga bw'obeerawo eyaliwo nga tensinna kubeerawo lakini okulaba nga ebintu bizze eyali anenkanya zaavaawo mba ndi awo mu maaso ne gazuukuka ndaba nsoma bulungi nnyo mba ndi awo nga manyo gagona gamera ate n'omusawo nakunaga yakebera nagamba ne wisdom teeth nabugamba nali sitegedde byonna mba ndi awo nga maaso zange zitegeera nga bo tekyuka nagendako mu London omusajja nanyamba all passports nenzima nti ezo passports za musajja mulala mukulu ate gwe kano guli kana kato always bangenda passport yange eri latest ekifaananyi kibeeramu kiba kito okusinga zye zasooka ne mu America bwe batyo omusajja yangambirawo ngamba hello young boy, where are you going? I'm going back to Uganda. Oh, how are you, young man? Omusajja akaana kangamba young man kana kato ekyo kitubeereko mu abali esaala muzejja asaba naffe tugigabana wali wabukuli omulamuzi okungalwa abalamuzi mu hoteri eri awo bakuli awo nakati banvuga emmotoka omusajja omulamuzi w'embaala eyo naavuga emmotoka najja mu ggulu n'antumira naserengeta niyimirira nankangakanga teza ndi mulamuzi biki wekana kato you young boys you don't know how to drive nja kusiba nakusiba nunga yakumusiba ngateeka gontomedde nteeka nga manyi bulungi nnyo I'm going to make sure that you obey the law. I'm going to make sure that you obey the law and the Constitution. For me, I'm 41 years old. Young 41 years old. Wonderful work you. Nimukalubiza. Nimutwala mulamuzi mundu banene musomera amateeka niga mutwe bweti. Abalamuzi byo muna je sente. Ne bazimpa bazokunanya. Ngamba lisiga kuzitwala. Kuba mulamuzi nandeza amalala. Kyebudenzi mujjako. Ne bazimpa nzabiza motokaya. Nikali yali adoza dikala kato. Ugambye ndi professor. Utwenda kumanya ndi ondaba engejenda yukamu. Yesu ngejala yukamu nga twalina kulowooza ati ye Professor Jesus. Akanganga njogere bwetyo. Kati bamumanyi nti ye kabaka asinga bonna. Abaali babaddewo nga bafuga. Ye mufuzi asinga bonna ab'amaanyi. Kyobola nti issues ezimu zendiringa nazo wano ku nsi ziri beyond Uganda. They're beyond Africa. Anything that happens in the world, we talk. I talk to him and he answers me. What could tell you what today? But he a little down. Now again, to Gama, Savi Obama. The president here in Africa. I tag on the Abisia. Then we have Mujako. Nani agamba America nuli agamba ono sajja omita David Cameron Prime Minister wacho nali ngera ku night prayer 31st 2016 epinga 2016 sigambye nti no tupanishinga befisiaga sinjukete niyo kujjako president because of something like that oshudde kintu ekyo kiba ki Witi ogeze tufa gwe gwanga kigwe ayogera. Tujinza kwakwata obulungi abantu bonna. Ono ifere tulivono ni. Tukwatagana na bulungi n'abantu bonna nituteerera mpolampola mukwaye mukama. Siketa kisenyu kujjako muntu president mulamba. Ulitesenga. Akati ngina mchachi. Ningamba nti nabuzungu bali wanje walinze mu church. This year
David Cameron, I warn you. Now Obama. Abantu bayagala bakudde ebigere tebajja kuwangula ekibiina tekijja kuwangula. Neŋŋamba David Cameron omwaka guno tugenda kuddako tukugwako nga okyali prime minister. Kyogenda olwaleero olyoka recognising nti Yesu Kristo ye kabaka wa Mukama wa bakama. Bwetyo binagamba. Kakati abantu bakuba enduulu waliwo olowooza nti njuga byakwogera nga basumbasumba ogaabo bwe njogera nga njogera mu linnya lya Yesu Kristo ndi serious nnyo mba ndi attentive in my mind about the one I'm talking to. I'm attentive to what I'm thinking. I'm attentive to my thoughts. My thoughts, they are real. They are relating to another reality. It's a supernatural reality. Kakati, before July, Young ovuddeko njogera n'omuntu atawulira what I'm saying. Niba nobawulira abazungu. Njogera n'emirembe. I don't need to go to CNN to announce it. But the action will take place. Kati wayitawo kalabanga katono. Maakyaawo nobeera ya Brexit. Yena atasupporting simanyi Brexit biki n'ayogera nnyo against n'okuba akalulu ne bamuwangula ne bamujja kuwa prime minister mu July. Abazungu ne badanga batugamba omusajja bagenda mujjako byefudde n'engeri byekola bwe bityo n'avaako naye Idi Amin bwetyo namugamba nti agenda kuvaako wagenda kubeerawo agenda kukola mistake mu Tanzania bajja bamukube bamuggyeko Katonda bwe tebeŋŋamba ejja kubaako nga 11 April 1989 n'ekyogera mu bantu bonna abaawulira Pastor Kintu Kabowa yaliwo woman Kabowa redeemed kyaliyo yali eyo mukubireko nga tumazewa bireko ajja kujja ayogera n'ebintu n'engeri gy'asobola okukunda next Thursday tuyeneewa engeri gy'asobola engeri gy'amumanyako banyumiza kafono yagandigenda tulekukwazi naye yali kukwako oliti era yenne nawasa ne kazini wange okirudde kakati nno ekintu ekyo nekibeerawo exactly. Okay, neither bingi. When I go to this man is a pretentious dullard. Such a fula. No, those happenings. Demand twagala kati okulaba katonda demand byami. Mugenda kubira oyogere ebintu bitwagala kati amasiri mwagaleyo mugamba amina naba bajiwe ku screen yawe kateri namba ya pastor Messi ba amina tuzuma kama mulaga wanu kwa mulaga wanu kundi comments kwa the program vijiri recording ne ajibera ko live comments amanzange nazimuweereza kuri live singa comment yo kuchukundi nicho yagala kakati nja kusooka n'ekintu ekiri okutegeera kino kintu ekivuddeko mangu yaliwo before time ekyo egamba ekyo kyeki bw'otakimanyi otomanyi Katonda n'okugamba nti ya Katonda ye Katonda kubanga nze kino okubanga kizzebwa omuntu specific kubanga abantu oluusi baba kibayita deadline yandibwa deadline bamuwadde deadline mu kooti bamuwadde deadline okufa ziwe nzo kizirwa muntu eyo kakunyonyole wali musajja bamutabbata mchaki muno kandi musajja oyo mulenzi ko niye musajja kakati yali bambi waka bawe tata brother we yakolanga ebyekiyekera nabeera ne muntu nazikweka mu garden musajja bino bya nga gaminja katandika yaliko a bit unstable ya under 89 hours kakati nagenda akweka ki emundu mu 90s awo
nakikweka mulundi mu garden ye kati ono bambi asulayo obusuzi kati poliisi ne detecting emmundu ezo ne bamukwata mubata muganda wali yakwekyo lwaku Central Police ne bamusiba nti buyekera n'emmundu bazikutte kakati mbandi wano maama we najja kyali kirungi nnyo maama we kuba nti yeyogera story eno kubanga kyala wadde wano emyaka mingi ne mu covid oli yasooka muyafiira naye munange babirano bulange kakati bato oyo nga mukwano gwange nga bona abamu bwe bali mukwano bange naye abantu mukwano bange besobola kulekera okubeera mukwano gyange muwaabo enjogenda ne bwe soogera kyobeswanya mwogedde nnyo bakayanja abo bangi sebadda awo nabona mbogedde nnyo emikono gyange birina abangi nnyo mukwano kakati nkwadde example ng'ekyo kyali mukwano wange abo Pastor Dickson bakyaze baani abo Pastor Kyaze Sisi Bishop abo babujuba bunjo abanjawulo kakati ne banyumiza nti bamusibye kakati nze oŋŋambako ki kubanga sina kintu kyonna nnuze lwaki togenda n'ogamba Attorney General oba genda ogambe pipi bamuyita batya oyo PPP oyegenda ogamba abo lwaki ogamba nze kakati ogamba nze you have recognized tiwaliwo gwe nina asinga abamusibye amaanyi ate nga kituufu ddala kubanga mu Bayibuli yomu tusoma yasumululanga abantu nga bapawulo ne Siira ne batambula fulumi batyo kati bwe najjukira akantu ako nkajjukira mu ngeri nga nkapokasingako mu ngeri eri true Peter ne John ne bafuluma mu kkomera nti yabampandika note nkawandikira ki bata tiokimanyi ndi muweereza wa Katonda ate sirimba ate soogera byaki bya mankwetu seerya ntama okiwulidde bwe njogera kyekyo ne mugamba nti kakati bagenda kubaleeta emmere abasibe bamunye obuugi mu prisoni kakati weefuule nti gwosaabe gwenda okusaabiga banno bonna basaavinge bwomala okubasaavinga okwate amaseffuliya ogafulumye ogasa awantu ofulumye ogye wano naawe nampuliriza because amanyi nti for me I'm serving the King of Kings nampuliriza era kyeyakola n'agakwata bwewala okubasaabika n'agafulumya n'agassa awantu najja tebaddayo kumulaba tewali n'omu yamubuuza ate ne fayiro yennyini neebula temamanyi ngeri yabulamu kakati yawayisayo emyaka mingi ddala era tagenda kudebuka 1989 to now 2021 Yesu yamusumulula nyomu abali mu busibe obw'enjawulo ekituleesobayo musumululwe mu busibe obw'enjawulo njakunyonyola obusibe obwogenda babonyonyola naye kati babadde time banke kwadde time atali ennyumba yo ebyo temuli agenda kutoloka ebyo mugenda kwekanga bitabudde butabuzi amen waligambye amina ati abamboloza nti bano bali local people naye kakati ate ebinayisa president binayisa wamunyumiza binayisa bano nano wali mumanga wali mama sister we yali abeera bamuyita Victor najja wano nangamba president binayisa bamusibye is under house arrest bagenda kumutta in a few days bamuninze asiibula abantu be
fena tusiibudde mbu tufe agenda kufa nakati mbate ffe twalame kufa batulagiridde tujje wano sisawe bamita Victor najja wano naye binayisa lyamubuulidde twali abasiba nti tugenda kulaba kayiwa ajja kuyambe bamukwatiddewo Ntebbe mu nyumba ye eyo yali abeera kayumba bakasaawo bamukwatiramu emusuumu kakati niwanja nja kujjayo musumulule sinyindenga kusumulula naye waliwo bannange betukolagana nabo ekya reality eyo kumanya nti waliwo bamalayika waliwo bannange abalina obusobozi obusinga nze betukolagana nabo bwekikiriza nti okolagana bamalayika bayibuli ekyogera egamba etya nti bamalayika bebaki si myoyo be bantu babita myoyo naye si myoyo omuntu ali intelligent tulina muta mwoyo olina omuntu ali intelligent omuta mu ngeri ya mwoyo kitegerekeka bulungi ne mu lulimi lwaffe lutegeeramu be bantu abantu abali divine abantu ba Katonda abali mu ngeri y'obwa Katonda abatambula naffe okutuyamba mu mulimu gwaffe gwe tukola nga tukyali ku nsi ffe abagenda okusikira obwakabaka bantu bennyini kubanga bano ab'ensi babamanyi abaabwe abasitaani babaita misambu ababita biki babalaba olwokira byabwe kakati bamalayika abaagwa ku bwabwe naye babita ebintu byanjawulo naye ffe tuli abantu bennyini aba Katonda tebali mu material gyemu ng'eyaffe ey'omubiri ne bantu balina amagulu batambula balina n'obwongo ne planning balina ne logic gye basobola okukozesa okusolvinga ekizibu ekyo talinaako logic okidde okusolvinga ekizibu kyotalinaako logic because there's another logic apart from our human logic eri mbongo waffe apart from our human logic kakati awo njogedde nga professor of the supernatural kakati nno abantu abo bajja kuyamba nengende binayisa nentuulayo tuli emmere ndaba ennaku gyalimu kusikala bombe waka wansi mmeeza nga bwalya ne banywa nabugenyi bannemundu zaabwe abalabayo wali ina talina mirembe emmere yali mbi batuyingira kubuti kajuko kamubwe kati bitulise ffenna nyama temwalimu yali supu mwere n'omuceere bakuta ku lusowaani luno sinya luno lwabondo byuma kati ffe tulina okukwata ngalo tuli nga tunayo mu ngalo stupid life nembagamba tusikale muti mutya Katonda muveeko mugenda tumala okwogera egyaffe ne bavaawo kati mugende tumala okusaba nambuulira esitole nga bagenda okumutta biki badde asiibula bantu be kakati ne bagamba sisita we bamuyita Victor yamugambye nti wali omuntu omulenzi wayita Kaliwa kajje wano ayinza okuyamba kakati ekyo kituufu kulwa Katonda sikumuyamba nze kulwange naye kulwa Katonda kituufu nsobola okukikolera ddala olwabano kati nange ninawo oserikale omuwulusa bankuuma balina bye basobola okukola bisobola kukola bwekituuka ekyokulwana nze ntula butuusi funakwati nibalwana okira ekiŋŋamba kakati kati olunno natudda nafukamira wansi nafukamira kubanga bagendanga ne mukirabiro gyanaaba nibawanga mutunulira yali bubi nnyo omusajja nyekolo nemusabira anointing oil ntuyimba kayimba ayimba bubinyonyi adoboozi kibi kiroboozi kibi nnyo obanga oyimba bwitofaayo ayinza okuddamu nkiwalaata ngwagete kugwa ngujjulamu twala kinene nnyo simulangu mutwana ekiwalaata kito musabira nemugamba nti nkya kusaawa 4 waliwo abagenda okujja okuyamba
mikwano gyange nesiba ku nsi kuno nenkolaganye nabo okumala ebbanga gwanvu ku bintu byenkola era banyambye obakkiriza bakujambye nti ye ne kati oba okola enkya yambala kanzu yambala kanzu enkya okwate ekikapu anti yali akirina ogende ku ki obagambe ti obenga agenda mu katale okugenda okugula ebintu okwegulya ebintu okomewo balowooza nti ogenda kugula bintu okomewo okusooka genda n'ekikapu kyo ogula ebintu okomewo then oguddako era genda n'ekikapu bw'onaaba ogenda kwolwo todda emmotoka ejja kubanga ekulinze bano malayika babeeko baali abamalayika baali abaserikale 200 kwolwo yali akuma geeti n'alowooza nti omusajja ono agenda n'avaawo n'agenda mu toilet onaagenda emmotoka yali emulinze oli wabbali nemutwala nayedda kwolwo President Museveni yali Minister wa Internal Affairs najjawo yali aggyewo nga tamanyi kyakola najjawo roadblocks oba mu ggwanga olw'ekifaananyi kiyongera okubeera ekirungi about Uganda in the world kati naavuga nayita ebusiya nagenda bwatyo era ewe yakoma wano yali wakanja yawampita nawa testimony nga bwendi bwetuka eri ebungereza nampeza kaadi ndi safe nagenze ndi safe ekya Kenya bwatu nagenda ebungereza kakati nno mukudda ebbanga lino yali abulya njiri bwatuka yali abulya bulizi yali mubulizi wa njiri everywhere yali barista nga akola bwalooyo ninga atabulya njiri ng'egyescapinga program nebagenda nti debaro ezo katugenda ko muleke tukomewo tandikira passport yali akutandikira okwawulira sitaani ne Katonda n'abayige tukomawo